Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Abatuuliriza barungi ku programu ya feno ekwatagana n'entanda eyokusaba Allah subhanahu wa ta'ala oba entanda yeddua. Olunaku olwajjo twakomye nga tunnyonnyola abantu Allah subhanahu wa ta'ala batayanukula kusaba kwabwe oba bamusabye. Nga twannyonnyodde alladhina yad'una ma Allah alladhina yad'una ghayra Allah abantu abasaba ebitali Allah subhanahu wa ta'ala gokweraguza okusamira omuntu okubeera nga asaba ebintu ebitali Allah. Bantu bangi mukusaba Allah subhanahu wa ta'ala basabamu ebintu bingi ebitali Allah. Nabbi bwe yali agamba Ibn Abbas nga muwese ku nsolo ye yamugamba nti wa idha sa'alta fas'alillah, bw'obanga osaba saba Allah yekka, kubanga Allah yamala ebizibu byonna, Allah yawonya endwadde, Allah yasobola okubeera nga atuyamba mu buli nsonga yonna. Kati oba oyagala Allah subhanahu wa ta'ala ayanukula okusaba kwo weewali shiriki, omuviireko ddala okole tauba. Togenda mba mushiriku kukukozesa bikyamu, tobeera mu bantu beesigamidde irizi, tobeera mu bantu basaba bafu, tobeera mu bantu basaba bifaananyi, saba Allah subhanahu wa ta'ala yekka. Kyovaolaba Allah yatugamba nti falyastajibu li waliyuminu bi, banyanukula omulanga gwange banzikirize nti ndi bw'omu, bansinze mu bw'omu, waliyuminu bi ate era babeere nga banzikiriza. Naye ebikolwa eby'okusinza ekitali Allah, ne tusaba ebifaananyi, ne tusaba abafu, ne tusaba ebintu ebitali Allah, Allah subhanahu wa ta'ala tasobola kwanukula kusaba kwaffe. Abantu bangi bagudde mu shiriki olw'endwadde, abamu bagudde mu shiriki olw'obwavu, abamu bagudde mu shiriki olw'ebigezo ebiyitirivu bye balina. Naye baganda banga abasiraamu asobola okumalawo ebizibu ebyo byonna ali Allah yekka, alhayyu omulamu alqayyum ayeeyimirizawo yekka. Togezanga mu bulamu bwo Allah n'akugezesa n'osaba ekirala ekitali Allah subhanahu wa ta'ala, kubanga omuntu buli wakola shiriki emirimu gye kisookera ddala Allah agisazaamu. Bw'asaba edduwa Allah subhanahu wa ta'ala tazaanukula. Kati omuntu oyo Allah subhanahu wa ta'ala takkiriza kusaba kwe singa akola shiriki. Omuntu omulala Allah subhanahu wa ta'ala gwatayanukula kusaba kwe be bantu Allah subhanahu wa ta'ala bawadde min wasi'i fadlihi, bawadde birungi n'abibawa, naye ne batuuka ku ddaala ne bamwerabira ne batamujjukira. Omuntu okubeera nga Allah subhanahu wa ta'ala amuwadde ebirungi bye ate bw'atuuka ku ddaala Allah lyamusukkulumizzaako lyamutuusizza waggulu n'abeera nga Allah subhanahu wa ta'ala amwerabira, oyo naye Allah takkiriza kusaba kwe bw'anaamusaba. Amakulu Allah alina by'akuwadde nga ggwe omaze okubifuna. Bw'abikuwadde Allah subhanahu wa ta'ala n'omwerabira n'otandika okukola buli kintu kyonna ky'oyagala, n'otuuka n'okugamba nti zino ssente magezi gange, innama utitu ala ilmi. Olaba Karuni ekigambo kyayogera, yalabanga obugagga bw'alina abujje kumanyige ku kutegeera kwe, ne yeerabira omulezi abimuwadde. Bane tulemenga kwerabira Allah ng'alina w'atutuusizza. Ojja tuuka okusaba Allah subhanahu wa ta'ala nga Allah subhanahu wa ta'ala naawe takyakkiriza kusaba kwo. Beera mu bantu Allah bawadde ebirungi, abamwebaza, abasigala nga bamusaba. Naye buli wonoolagajjala n'ogamba nti nze namala, sikyalina bwetaavu eri Katonda, sikyalina bwetaavu, kale bw'aba Katonda bino ye yabimpa abinzigyeko. Mulimu abantu abalina enjogere n'omugamba nti weerabidde nti ebyo Allah yabikuwa? Oli naddamu n'akugamba nti bw'aba ye yabimpa mugamba abinzigyeko.
Subhanallah. Iryo ddala lya takabburu ya waggulu ekika ekya waggulu ddala. Tuleme kwerabira birungi Allah subhanahu wa ta'ala byatuwadde, tusuubire nti tujja kuwangala mu nsi nga tusaba naye ate nga Allah takyasobola kwanukula. Omuntu ekika ekirala Allah subhanahu wa ta'ala gw'atayanukula kusaba kwe be bantu Allah subhanahu wa ta'ala alladhina yadhukurunahu fi halati ashidda, be bamujjukira Allah mu kiseera eky'obuzibu naye wa fi halati raha, nga mu kiseera eky'emirembe Allah bamuvaako. Ki kye bategeeza? Mu kiseera eky'obuzibu omuntu bw'amala okubugwamu asaba Allah n'amwegayirira, Allah ntaasa bulwadde bunnuma, Allah ntaasa nina ebizibu, Allah ntaasa omponye kino, Allah ntaasa ompe obugagga. Ali mu biseera eby'obuzibu obwavu bumaze okujja naye waatuuka mu kiseera fi halati raha, mu kiseera eky'emirembe, mu kiseera eky'okutiba nga Allah amuvaako. Abo bangi Allah bamujjukira bamaze kufuna buzibu. Wa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ddin falamma najjahum ila albar idha hum yushrikun. Allah subhanahu wa ta'ala gantu baba ibagadde eryato ne batambula bali ku nnyanja ne balaba eryato nga litandise batambula naye bamala okutuuka mu buzibu ng'eryato litandise okubeera nga mwana wattu lifuna obuzibu, beegayirira Allah nga bamusaba nti Allah gw'osobola otutaasa mu mbeera eno gye tulimu ey'obuzibu. Naye Allah bamala okubazza ku lukalu olwabajje mu mbeera ey'obuzibu ne batandika omugattikako. N'olw'ensonga eyo Allah subhanahu wa ta'ala takkiriza dduwa ya muntu, tayanukula muntu amujjukira mu biseera eby'obuzibu, nga mu biseera eby'emirembe Allah subhanahu wa ta'ala tamusaba. Naye bw'abeera mu buzibu ng'ajjukira Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi sallallahu alayhi wa sallam kyava yagamba Ibn Abbas namuga nta'arafa ila Allahi fi raha, Allah mumanye mu biseera eby'emirembe. Ya'rifuka fi shidda, nawe Allah ajja kumanya mu biseera eby'obuzibu. Hadisi endala yajjanga ya Abi Hurayra yagamba nti man sarrahu ay yastajiba Allahu du'aahu, muntu yenna yagala Allah yanukula okusaba kwe falyukthiru du'aa, aitirize dua fi shidda manya fi raha, aitirize okumusaba Allah mu kiseera eky'emirembe. Oyo nayagala Allah subhanahu wa ta'ala yanukula okusaba kwe aitirizenga kumusaba mu kiseera nga alina emirembe. Oli mugagga saba Allah, tonnalwala saba Allah, amakulu olina emirembe w'olabanga weewo yitiriza nnyo Allah okumusaba. Ne bw'onootuuka mu kiseera eky'obuzibu n'osaba Allah, Allah ajja kukwanukula. Man sarrahu ay yastajiba Allahu lahu du'aahu, oye naayagala nga kimusanyusa Allah yanukula okusaba kwe ayitirize kusaba Allah firraha, mu kiseera eky'emirembe. Tolinda kumala kufuna mitawaana, sooka osabe Allah. Allah musabi nga sente ozirina, lwaki olinda zimale kuggwako sooka omusabe? Allah musabe ng'okyali mulamu, lwaki olinda kumala kulwala osooka osabe Allah subhanahu wa ta'ala? N'olw'ensonga eyo abantu abo Allah subhanahu wa ta'ala abafaana bwe batyo, Allah tayanukula kusaba kwabwe. Omuteeka omulala Allah batayanukula kusaba kwabwe, akilul maali lharam, okulya emmaali eya haramu. Wa huwa min akbari mawani istijabati dua, byebimu ebinene ebiganisa omuntu okwanukulwa edduwa ye okulya haram. Hadisi ya Abi Huraira nabi sallallahu alayhi wa sallam yaganti ya ayyuha nnas inna allaha tayyib la yakbalu illa tayyiba, Allah mrunji takkiriza okujjako nga akkiriza birungi byerere. Wa inna allaha amara almuttaqin wa inna allaha amara almursalin bima amara bihi almursalin, Allah yalagira abatya Allah abamutya ng'ekyo kye yalagira abo be yatuma be bannabbi ba Allah subhanahu wa ta'ala. N'abaga nti ya ayyuha rusul, abange mu ababaka, kulu min attayibat, mulye birungi ebiva eri Allah, wa'malu saliha,
mukole ne mirimu emirunji inni bima ta'amaluna alim mazima biye mukola mbimanyi burunji era biye mukola Allah subhanahu wa ta'ala abimanyi yabaga anti ya ayyuhallazina aman kulu min tayyibati ma razaqnakum abange mwabakiriza muliye birunji ebyo Allah byabagabirira Jaba Nabi sallallahu alayhi wasallam yayogera omusajja yakuba ekifaananyi ky'omusajja ali mu safari yenagu basidde enviiri zisensuse yamuddu yadaihi la samaa naye ng'awanika emikono eri Allah aga nti ya rabbi Allah wange omulezi wange naye Nabi aga nti wa mat'amuhu haram nga byalya bya haram wa mashrabuhu haram byanywa bya haram wa ghudhiya bil haram yenajjudde haram Nabi agan fa anna yustajab lidhalik akacho yo Allah mwanukulatia fa anna yustajab lidhalik yo Allah mwanukulatia hadha alhadith rawahu muslim noro ensonge yo omuntu okulya haram zezimwe ensonge ezimugana okwanukuze duwazi nezibiranga tezanu kulwa we wali okulya haram muvire ko dala haram okumulya bantu banji bajude haram sente zafuna azija mu haram Afira bantu nusubira nti ojja kusaba dua Allah janukule sente zofu nozijja mushiriki onyaga bantu bofera sente zofu na zariba gwotadde mu lubuto gwolya sente zoliko mali yaba mulekwa muganda oyafana abakulekera sente zabwe zowangalirako sente zokola waziba bubi muwafuna business akati omuntu okubeeranga alya haram zezimu ku nsonga ezigaana okubeeranga Allah subhanahu wa ta'ala tayanukula kusaba kwe omuntu okubeeranga alya haram we wali okulya haram kyovola Abu Bakari Siddiq radiyallahu anhu bwe yategeera nti omukozi wa mulisiza haram yali amukolera Faqa'a min sa'atihi wa yamubuza anti kino kyetulya tukijjewa Bakari abuza omukozi kyetulya tukijjewa agenda omutegeeza nga kye agenda omunyonyola mu process eyiseemu kyalidde ng'evudde mu haram Faqa'a min sa'atihi nakwata olugalo neyegoga naga nti Allahumma ma baqiya fil uruq ay Allah emmere esigadde mu misuwa fa anta habastahu gwogisibyemu haramu namusesema Naefe haramu gwetulia gwetute wala olino omulaba nga tayinamu waddo kwe wala okulya haram wabula alya buli tafayo bana nobalisa haram chala nomulisa haram noyambala haram bana basomedde ku haram kati Allah subhanahu wa ta'ala nayanukulatia okusaba ko nolwe ensonga iwe wale haram zimuku nsonga zitano kuza kusaba kwa muntu dua kwe kuberanga omuntu mwana wattu alia emmali eya haramu babyalyanga abijja makubo ga haram ekirala mu bantu abatanu kulwa kusaba kwabwe ayakuna almani min husul alijaba alwuqu fi shay min maharimillah muto kuberanga agwa mwebyo Allah biyafula haram amakuru omuntu haramu ya mujjudde buli zambi alilina uyo yagatika ku Allah uyo yalimbwenzi uyo yalimbulimba uyo yalimukino amakuru yenaguddiya bil haram ngabuli haram mulimu abantu abatuuka ku daleri ngabuli zambi lyo nali mwambadde Allah biyaziza byagwamu yebyokka bamalaya Aline ekibiina ekitwala bamalaya abeetunda bateeka ku nguudo n'abasoloozaako ssente aline ebbaala azina ziroji akati omuntu afaanaganako bw'atyo ng'embeera ye bw'atyo bwe yeeyisa wuuyo afuuwa emmindi wuuyo akola kino wuuyo ali ku kino bantu abafaanaganako bwe batyo Allah subhanahu wataala tayanukula kusaba kwabwe n'omuntu omulala Ekivisaake dduwayo obutajanukula ali mustajil liijabati dduwa. Omuntu apakuka mukwagala okubeera nga ayanukulwa.
Nabi sallallahu alayhi wasallam yaganti yustajabu li ahdikum ma lam yuajjil. Allah yanukulumu mumwe banga lyamalanga tapakuka. Yakulu da'awtu da'awtu falam yastajib li aganti nsabye katonde banga dene. Katonda tanyanukula nange namuvako. Oyo bwasaba Allah subhanahu wa ta'ala Allah tayanukula kusaba kwe. Nuru nsongeyo al-istijal umuntu okubiranga apakuka. Apakuka ayagala kwanukulirwa ayagala sabirire nchaba mu ayagala sabirire da'awtullah da'awtu nsabye nsabye banga dene. Ni Allah aganyo kumpa nange na muvako katona nze bibye na bivako musabidde mwaka mulamba na itampa mtu afanagana kabo wacho Allah subhanahu wa ta'ala tayanukula duaye omuntu omulala mukusaba Allah subhanahu wa ta'ala na tayanukula duwa ta'aliku duwa ye muntu okualaka okukomentinga kuduwanga asaba Allah aganti Allahumma gafilli in sha'ita Allah kusaba nsonyiwe bobo yagadde omuntu asaba bwatyo nga bwasaba Allah ai Allah nkusaba ngagawaze bono bo yagadde ngagawaza Allah ta'aliku muntu okubiranga duwaze azi Allah kakazi tekako imbere fanagana ko bwitu Allah nkusaba mpo mwana bobo yagadde Allah mpa bobo yagadde nsonyiwa bobo yagadde a Jaba Nabi sallallahu alaihi wasallam yaganti la yakulanna ahdukum Allahumma gfirli in shi'ta tagamba ngo mumumwe nti Allah nkusaba nsonyi wobo yagadde Allahumma arhamni in shi'ta era watagamba nganti nsasira Allah wobo yagadde liya'zima almas'ala fa innahu la mustakrihu lahu akakasenga asaba lwacho tebaku kase kubera nti osaba ukakidwa bukakwa nuru isongeyo tusabe Allah subhanahu wa ta'ala nga tukakasa ndi Allah subhanahu wa ta'ala agenda kubera nti ayanukula okusaba kwa fe niyo genda okulaba abantu banji basaba Allah subhanahu wa ta'ala na tabanukula nga waliwo ensonga lwaki Allah subhanahu wa ta'ala tabanukudde kati nolwo ensonga eyo beranga wewale emiteeko gy'abantu abo betogedde Allah subhanahu wa ta'ala nga mujja kutujja kumusaba naye nga alina ensonga lwaki tatwanukula haramu akujjudde kuwangalira wenojjudde haramu gwolya haramu gwoyambala nolwo ensonga eyo Allah subhanahu wa ta'ala takkiriza bantu bamusaba nga bafaanana bwe batyo tuberenga tusaba Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala ajja kwanukula okusaba kwa fe mulimu abantu abajira mu hadisi ne wankubadde abamanyi bajogerako nga baganti hadisi naye nga Sheikh Alibani yajogera naga anti hadisi ntufu abebike bisatu irajulun mwemuli omusajja lahu imra'atun alino mchala sayi'atul khuluq ngempisa zembi falam yutallikuha na atamuwa talaka mchala empisa zembi mbino kudala sosi bino bitujira nti omukyala tambuza alina empisa embi mukyala ninga dalo omukyala amanyikiddwa nti sayyi'atil khuluq mpisa zembi uyu ali mushiriki uyu ali mbwenzi uyu afuwe mindi uyu akola kino uyu akola buli muze gwonna yapangira abasajja abali ebisiya gaya yapangira abakyala abetunda yakola ki sayyi'atil khuluq ngempisa zembi eri Allah yamunyigiradda naye falam yutallikwa gwe n'omwesi bakono ganti nzo yugwenjagala kuemfira hiyo hadithi yajja nti thalathatun la yustajabu du'auhum bantu babikabisatu Allah tayanukula kusaba kwawe mumuli afanana bwatu sayyi'atul khuluq psambi pangira abasajja bali empa abavuga empanka chapangira abachala abetunda uyu akumbali mushiriki uyu afuwe mindi uyu akola chi kugu muchala nga yina yetunda beba tunda bobaito obubozi ate gonwo mwesiba kono oganti nzo yugwinjagala so sogera kumpisa zinezibera makanti omchala tambuza no ganti na aha kira atencha nga tunnyonnyola engeri Allah subhanahu wa ta'ala jayanukulamu okusaba kwa fe tusobola okumusaba eddua nga tumanyi nti eddua za feri Allah subhanahu wa ta'ala zituka direct saba Allah subhanahu wa ta'ala awadde batuliza mwe namba tumidde atatu wangaze
atukumire ku mukutu guno ogwo obusiraamu tusobole okuganyulwa mu radio ya feno ey'obusiraamu. Batumidde nnyo mwena de batuuliriza mu ggwanga lyonna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.